Jewa so Emmanuel mwebale nyo kubanga mtu goberi ya tusinzira ku Uganda Life Tour ngabuli jio kubanga nuziganya namwe mjebale ko jemuko asaganya mbabuza ko nembatumira ko yonna jemuli njaga tutandike ne nsonga ezikutakati nsonga zomkulu James Mubiru bana noob bana people power banji bavudeyo onakule gulo nebatandiko kubanga bawanjaga nebatandiko kubanga balajana abanji batuseno kuma olumbe mumaka ga omukulu yo James Mubiru mulubaga noli isako ne ofisi ye yena kulabe bino binabina byaze oluvanyuma na mawulire okuyitingana agatali matongole nti James Mubiru yafudde ago si mawulire matongole wabula abantu bagenda okumalinda kugaba banja James Mubiru embozi badenga ziyitingana agasoka gafuluma gali nti yawambibwa. He was abducted. Abebyokwerinda. Amalaga badega itingana. Nti ali mu State House. Ebyo nabye njogera ko badenga bitwa ku mikutu ne ba bloggers ba NUP. Abasinga posting ebintu byabwe. Then oluvannyuma ne gafuutuka yaawo nti ali mu mbeera mbi nnyo era alina kasoro mu ddwaliro. Ali ku bujjanjabi oluvannyuma lw'okutulugunyizibwa. Bino byonna tubyogera naye tewali n'omu amanyi kituufu kiriwo. Wabula ekituufu ekiriwo kiri kimu kye tumanyi ffenna nti James Mubiru kansala talabika ku omuntu ali sensasa ge si mu famile yoka wabula mbana Uganda bangi abakedde okutabuka n'okubuuza James Mubiru ali ludda wa era tulabyeko mu bintu eby'enjawulo nga abawagizi be n'abawagira ekibiina kya Nuupu nga bagenza kukuma olumbe okukungubagira James Mubiru newankubadde abasinga baadde bakungubaga naye ng'omulamo tebannagulaba bangi obedda befuma gavumenti eno bangi obedda bayaayaana bagamba nti wakiri mutu w'omulambo tuguziike oba si kyekyo mumutuwe mumutwale mu mbuga z'amateeka tumanye ekiriwo Joel Ssenyonyi ng'omwogezi w'ekibiina kya Nuupu yayogedde kimu nti beetaaga era bangi bannayuganda bagenda amasomo nga bakibanja tetunaba kufuna sejuto pa tivi yonna bakitwagani yonna eyogera ku kubulamu banywanyi kubanga bo tebalaba kuvaayo kuba kukira tugamba so far awe tuyimiridde nenge mbasaba mungire mbere bamubise nnyo abantu James yafudde James ono yali agala kutanya kukaada ya Nuupu mu lubaga sauti ne batagimu ne bagiwa omukulu Aloysius Matovu bamwita Aloysius Matovu oyo owafako era yawangula kati ye n'asaba agende kuwa kansala nzeyo okutaano kwali naye omu ku bantu batono nnyo abadde bamiddewo munnamateeka ku lw'ekibiina kya Nuupu era abukubadde balwanirira bwetwogera nti aliwo ekiwamba abantu naddala ku bannakibiina kya Nuupu kyeyongedde juzi omukulembeze yava mu speech gye yakola yagamba nti abantu abagenda bakwatibwa be babalina abasinga obungi bali trust kukwekalakasa okwali omu bese muno nze agangeze waso Emmanuel